Mukwano gwange wuliriza, ne baba bakuwa obukadde 5 mu kiyumba, ne baba bakuwa obukadde 10 mu kiyumba ng'erimu ebyokoola oba akasenge akataggulwa, wanika oveewo. Bino byonna obuzibu ogenda bulaba ng'otuusizza okuddayo oba at the middle of your contract. Obuzibu ogenda bulaba ng'otuusa okuddayo oba in the middle of your contract. Ennyumba ne baba bakuwa obukadde 2, 5 nga mulimu ebyokoola, nga bazikuwa kuguma, ne baba bakuwa emirembe egiri gitya, naye nga mulimu akasenge bosuuke yakugamba nti toggulanga ennyumba erimu ebyokoola, gwe at last ogende oboneebone ne shaitwani z'omuwalabu z'otamanyi gye zaava, bakuwongeyo mu bintu eby'ekisiru olw'okubanga ssente nga tobaliridde bulamu bwo, bagende bakukola ekikyamu ne ssente zennyini ze wakola ze ziba zitandika okukujjanjaba zonna ziggweewo, kuba nazo ziba zikuwanga balumwa. Mwana muwala ono bambi eyakajja ali mu myezi 2 yansanyusizza nnyo. Yatuuse mu nyumba, bosi we n'amugamba akasenge ako tokaggulanga, tokagendanga muna, tokkirizanga n'abaana okugendayo, n'amukuutira. Kyova kiba kirungi erudda okujja nga tulina ku mikwano gyaffe egiri wabweru. Kirungi okujja. Kaakati lumu bosi amuyita, jangu olongoose. Aggulawo akasenge, agoba abaana, mugende, ayita kadaama, jangu kadaama. Naye bambi agenda, mumanyi omupya toti obeera otya bosi we okumuyisaamu amaaso, ate ng'olaba muliyo babiri, toyinza gaana butagenda nga naye gyali. Olwayingira, bosi we n'amugamba longoosa. Yamugamba aleete kagundi kasipule afuuyire byonna byonna abisiimuule, naye nga byasiimuula mubadde mukimanyi nti ne teddy bear baziwongeramu ebizimu, bazambaza ebintu. Teddy bear bino biddole bye twagala ennyo, ng'ebyo bi teddy bear byebiriyo, nga byebiriyo ebitiisa, naye nga bivaamu amaloboozi ag'enjawulo. Teddy bear etayogera erina ne living thing eba eyogera etya? Naye nga bivaamu amaloboozi ng'agamba nga n'okwenyenya byenyeenya. Yeebuuza aboogera baliwa, aboogera baliwa, nga wuli aboogera Luwalabu. Akyuka talina kyalaba, naye nga wuli amaloboozi gava mu position yennyini bi teddy bear we bitudde. Bw'oba gozzaako ki? Bw'oba gozzaako ki? Agenda okukwata ku luggi okuggulawo nga balulokingidde wabweru, n'atabiwa budde, naye yasigadde kimulumiriza nga n'okutya ali mu kutya, n'agamba kanongoose mmale nkuba oluggi muyite nti mmaze. Nga bi teddy bear byaka amaaso, byakulawo ebityo bikangabwa byennyininyini, bivaamu amaloboozi ag'enjawulo, byenyeenya, ebintu bikubagana mu room mwali, awulira abantu abatambula, gwe nga naawe osigala omwo. Yalabye munnange bitabuse nga takyebeera, amaloboozi gatandikidde ddala okujjaga mu feesi nze gati mu maaso, nga awulira waayimiridde wennyini we gali. Nassaako enduulu, n'akuba oluggi katono alumenyemu. Bosi we najja naggulawo. Mwana mwana ono yansanyusiza, yatambuddewo paka mu room, n'akwata ensawo ye mu kirufo mwe yabadde mwe yasigadde, namugamba nziza ku ofiisi, ngenda kubulira ensonga lwaki nkugamba nziza ku ofiisi. Nga tutuuse ku ofiisi, nga bwe mukimanyi nti kirungi nnyo w'oba okola beeranga n'essimu yo mu nsawo, essimu ebeere mukwano gwo ow'oku lusegere. Omuwalabu ne bwakufuumuula essimu yo dduka nayo. Yabaddemu amagezi agakuba ebifaananyi asindikireko mikwano gye nti mulabe bannange bino ebintu we byakula nga bitiisa. Bakwano be bamusindikidde nti ho genda ogambe ku tidro olabe agenda okumpa story mu butuufu, ng'era naawe wooba kintu kiri self explanatory nti ebintu ebyo nga bw'obiraba bwe bitunula, gwe olowooza tebiriimu kikyamu, birabe tebiriimu kikyamu. Wooba ggwe ebivaamu amaloboozi egyo tegiba mizimu, ebyenyeenya, teddy bear ezitatambula nti muntu zibeera zenyeenya zityani abazinyeenya? Bannange, twesabire buli omu agumye munne. W'oba wooli mukwano ng'ebintu bino tobirina, ng'ennyumba yo teriimu byokoola, Tebakukuba, bakusasula, tebakusuza njala. Ebisigadde bigumire, mukwano. Bakadaama bannaffe wabweru eyo gye bali abayita mu mbeera ez'okunyigirizibwa z'otasobola kugumira yadde olunaku olumu. Naye alhamdulillah, bosi we teyategedde mwana ono kiki kimuzza ku ofiisi. Yamusitudde n'amuzza ku ofiisi gye yabyogeredde, era saawa zino ali ku ofiisi. Yaganye okudona, agamba, "Bamunziza Uganda, munziza eyo." Bosi we ne yeerema n'amugamba, "Sikwagala mu kiyumba kirala, ngenda kugulya tiketi odde Uganda." Omwana n'agamba, "It is okay, kanzireyo." Bw'oba gwe, do you support hadde ye waka oba agume? Kubanga kati bosi we yalina yekka okusalawo. Mwegendereze, mwegendereze ate mwesabire. Ebiseera ebisinga kiyinza obutabeerawo mu nyumba yo wookola, naye nga outside mu bantu ba boosi bo nga gyebiri nga tomanyi. Bana abantu, hey.